ne mu myaka gya 18 omukyala yali alina ebyoya omubiri gw'ekisajja n'ekisige ekyazika ye yasuzanga abasajja nga tebeebase. Obulungi kwefaako. Abantu bangi mu nsi bazaalibwa nga balungi okuzaama. Batono nnyo ku abo abazaalibwa nga balungi babalagavu abasigalirayo ku mutindo. Ye abaffe abo abagambibwa okuba mbu balungi babalagavu ki ekibafuula ab'enjawulo? Katukuzeeyo emyaka 5 emabega. Omusizi w'ebifaananyi Leonardo da Vinci yakwata akatabo k'omuwandiisi Luca Pacioli akaali kannyonnyola formula oba kiyita ekibazo ky'obutonzi mu luzungu ne bakituuma Golden Ratio. Da Vinci yakwata akatabo kano n'akaddamu mu bifaananyi oba illustrations okusobozesa abantu okutegeera engeri ebintu mu nsi gye byatondebwa. Era omwo mwe mwava n'akatiba akapima obulungi bwa feesi y'omuntu. Mu luzungu bakatuuma beauty mask. Science akuyambye okunnyonnyola lwaki obwongo bw'omuntu oba amaaso g'omuntu galaba abantu abamu nga balungi okusinga ku balala. Era yeno formula y'emu obwongo bw'omuntu gye bukozesa okumeasuringa kye bandiyise sex appeal. Kyanga bw'otunuulira omuwala n'ogamba nti ono mulungi okusinga ku ono era ono gwe nandyagadde okubeera naye. Nakatiba bakakola nga basinziira ku kye bayita Golden Ratio. Oba mu kunnyonnyola okwangu, Golden Ratio kye kibazo Katonda kye yakozesa ng'atonda ensi n'ebintu ebigirimu. Okubi w'ebifaananyi nnakinku Wasikantege atulaga engeri gye bakakozesa. Kati bw'oba ogenda kukozesa kano akatiba okupima obulungi bw'omuntu, awo okwata height eno eya face okuva wano waggulu okutuuka wano ku kalevu n'ogipima, womala okugipima n'opima eno this horizontal oba obugazi bwa face okuva ku point eno okutuuka ku point eno, kati awo n'okwata distance eno ya height n'ogigabizaamu eno distance ya width oba obugazi bwa face obujja kufuna 1.6. naye ku bantu abamu tekiri ddala accurate nti eri 1.68 which is the divine number. Kubamu jabasanga nga kirimu 1.5 oba 1.52, you know, gwosanga nga ali ku 1.68, yoyo ali perfect. Ekitegeeza okusinziira ku science oba ku kibalo kino nti omuntu okukonsideringibwa okuba nti mulungi, their face is supposed to be at least 1.5 times longer than the width. Let me say this again. In order for somebody to be considered beautiful, their face height is supposed to be at least 1.5 times longer than their face width. Nti obuwanvu bwa wano bulina okuba at least nga businga obuwanvu bwa wano obutundutundu kamu n'ekitundu. Wopima okuva mu kyenyi oba eno hairline ya n'opima okuva wano okutuuka ku point eno ey'amaaso wano eriiso we litandikira kano akasonda kano n'ova kasonda kano n'opima okutuusa ennyindo wano weekoma era n'ova awo ku nnyindo awo weekoma n'opima okuva awo ku nnyindo weekoma n'okukirira wano wansi akalevu we katandikira. Zino amabanga gano agali makkati
wogapima n'ogalaba nga genkanankana oyo omuntu okusinziira katiba yagambibwa okuba nti mulungi. Enkayana kwani asinga obulungi mu nsi muno tezikwa olw'ensonga endaba era n'endowooza zaffe ku bulungi byawukana. Okuva ebule n'ebweya ekigambo bulungi tukitegeera engeri za njawulo nnyo. Okugeza mu Buganda, omuntu alina akazigo mmannyo atwalibwa okuba nti mulungi nnyo okuzaama. Kyokka bw'ogenda mu nsi nga Amerika, basasula butitimbe bwa nsimbi okukaziba. Omumbejja Fatema Kanum ow'ensi gye bayita Pasha, nga leero eyitibwa Iran, yali muwala wa Kabaka Nasir al-Din Shah Qajar eyafuga Pasha okuva mu mwaka gwa 1848 okutuusa 1896. Kigambibwa nti abasajja 13 baatuuka okwetta olw'okulemererwa okufuna obuganzi oba omukwano okuva gy'ali. Bw'otunuulira ekifaananyi ky'ekyo ky'otayinza kubuusa maaso, kye kirevu oba kiyite mustache, ekisige ekitalina bbanga n'omubiri omugimu okufaanana ogwa musajja. Olunaku lwaleero kino giyinza okuba nga si gy'emitendera gy'obulungi. Naye mu myaka gya 18 omukyala eyali alina ebyoya, omubiri gw'ekisajja n'ekisige ekyazika ye yasuzanga abasajja nga tebeebase. Tekirina kukwewuunyisa lwaki abasajja abo baatuuka n'okwejja mu budde olw'omuwala oyo. Era kigambibwa nti Omumbejja Fatema y'omu ku bakyala akyasinze okukubwa ebifaananyi mu kiseera ekyo mu nsi eyo eya Pasha. Bwe tuba twagala okubalungiya, tulina ango ze tubateekamu eziwanvuya feesi zaabwe nti mu kifaananyi zirabike nga mpanvu. Yeye ensonga lwaki w'onoofunira ebifaananyi by'abayimbi bye bagamba nti balungi nnyo abasinga, balina ango gye batunulamu eno gye bayita eya 45. Kubanga wabeera mu ango ya 45 ne waba ayina round face. Face eno, distance eno ewanvuwa. Simanyiwa ku kamera yange mulaba egundi yange bw'ewanvuwa. Ennyindo esongokasongoka namu wemba mulengereddemu 45. Eriiso lyeyongera okugejja, ekyenyi nakyo kyongera okuwanvuwa. Nti awo kamera ne bagiwa illusion nti balungi nnyo okuzaama. Naye abayimbi bano kye babeeramu mastering mu bintu byonna kwetunuulira mu ndabirwamu na kumanya side ki webalabikira obulungi. Kyekiwaki ojjawulira abawala bangi wabekubya selfie ajja kugamba this is my good side. Mu ggwanga Uganda tulina abawala abalungi bangi nnyo era tusobola kubamalayo. Naye mu katambi kano tugenda kutunuulira omuyimbi omukyala akyasinze obulungi mu nsi yatu Uganda. Twakwata akatiba kano ne tukateeka ku feesi z'abayimbi ab'enjawulo era bino bye twazuula. Twatunuulidde physical beauty oba buno obulungi obw'okungulu, kubanga ekigambo bulungi kigoinga deeper than physical beauty. Abayimbi abamu batalina nnyo ezo features z'ogamba nti they are outstanding nti ajja kulagako ku mubiri, because they most probably have the golden ratio somewhere eno mu bisambi oba okusukka eno. Twagenze tupima feesi z'abayimbi ab'enjawulo era mu bakyala abayimbi bonna be twapimye twakizudde ng'omuyimbi Caritas Scario ye yanyweddemu banna akendo. Ye muyimbi omukyala asinga obulungi mu Uganda yonna. Abasinga abakyala balungi nnyo okuzaama. Abazungu bagamba beauty is skin deep. Amakulu g'ekyo nti obulungi busukkawo ku kye tulaba kungulu. Naye abange, gwe muyimbi ki omukyala akulabikira obulungi mu Uganda? Tubuulire, otubuulire na kiki omwagalako.